This is Ground Media UG. Godbess Entertainment. Olabe wakelekeza omubiwa bagenda okukubba ekintu asooka kutegeeza eyiza kukubira ko kusimu oba najje wona akugamba nti sale ngenda kukubba ekintu bwekiti ne bwekiti nobeera mwetegefu nomanya nti omuntu agenda kukubba naye katende kampala ebintu munyakula binyakule nga temugambye muntu kana akasawo ko kagenda kubaleetera ebizibu wano bakubye akasasa kabaddawo kali mu bulamu bwange tebikwatako akasawo aye bwe buzibanga sikafuni ojja kumbuulira lwaki sikafuni ekintu kiŋŋamba kwakaira tolaba nti tuli tuti nkulayirira ebigambo binona tugenda kubeera sirika ababbi balina entambula olina okwetegereza omuba omuntu akola kyeyo oyo mwana gesetegera bintu bye naye oyo omwana okimanya true definition nti okutegeera sekuli option amagezi sigaha buli osobola okubeerawo nga totegeera kumi na mukaga ogenda kusiba motoka pipiki 16 ojagazaaki kiri bweki ovulo yange wagirabyeko nonya ovuloyo oyambadde ki kiki nkekebera mu tutulu yakukukubakanyaka katwe yakukubaka akawarata kiki naye singa okukola kwali kwekwetala singa oyo mwana mugagga oyo omwana singa nti n'ebisawo bya ssente okimanya omutima guŋŋamba entambula yatambula eyo mbizi yamukoma mu bigere nsina kumukomba yamuno nekisinziiro anti nawe lumu obikolawo ebintu kitegeza nawe embizi yakomba mu bigere nawe lumu weetalako nga tolina kyogenda kutetera tukyali nnyo ku nsonga y'akasawo baba bannange nedda era we sikalabe ojja kumbuulira lwaki sikalabe nsonga ogulewaawo notaliko okogerayogerera byekisisiru mbwate kubanange tugenda kukokola enogala gye bagamba temukola tukola tukolera ddala engeri gye mukola ennyo nsaba ku ssente zange mama chai wasuzokya tojjukira okumbuuza bikyana bikyana ntomali nayo begakolayo osobola okwogera tosobola nabikole tewefuga mboozi yange kati anti ngenda kukuba kuba onampa ssente zange tompe ngenda kukuwa mukaga nebeera kulikuliyeti owolote omuntu chai wamitwalo mukaga kakaalo kizira okuba kinze bazaala n'ekisa naye ate ekisolo eno kimazeewo kimasezeewo kati atimpa ssente kyekituufu ngenda kukuwa sigenda kukola nga tompadde ssente zange emitwalo mukaga kaaga njagala kati omanyi bwe nali nva erubaga muzeeyi wange yansibira entanda
kubyogera nti yabimugamba yansibira entanda nagamba mutabani otandika obulamu wewala ebintu ebya ntonyeza landirodi naga byakulya wewa byakulya naye Chichi wafukamidde. Chichi. Nati musanza afukamidde. Nange nefukamira omanyi oyo nze n'oyo tuli tuti. Kinnuma kyemoluma. Wafukamira nange mba ninofukamira. Okay. Muli tuti. Muli muti. Ekimunyiga kinyiga. Mbijagala sente zange. Ate ezaaki muli muti. Oyo omubaga. Kati tuli tuti. Sima muli muti. Bro. Enda mama. Bro tuli tuti. Agenda kusalewo. Njagala sente zange oba muli muti. Omubanja sente meka. Mubanja emitwalo 6. Ninamwe mubeere siriyasi. Omuntu omuwola otya mpaka ku mitwalo 6. Bizinesi yeri mu sente meka. Batuzaala n'ekisa. Kati ekisa kumira amabanja. Wamba oli munakawukanye. Akusasula ebbayiza. Wamuwaki. Anywa cyayi wa bitaano. Kyayi omukalu mpaka emitwalo 6. Ninamwe mubeere siriyasi. Wakola boti. Amataga meka. Nkolayo ekikopo. Olaba oyo wamuwola emitwalo 6. Gwe gwaliwa. Nze munnewe oyo we tuli tuti. Omanyi. Naye oyo omwana lumu aligwa amabanja g'omuntu. Mami, bankoleyo kacaayi. Yakukukuba toddanga kunompita maama wo. Akuzaala tomumanyi. Tomumanyi akuzaala. Wali. Osaba ki? Mpaya amata. Galukumi. Ngenda kukuwa. Sane gwe kusambye. Kwata. Omanja memeka. Ngenda kukuwa. Leta amata. Galukumi. Sibanja. Mtoto banja. Kumata sibanja. Yes. Ate gwe kusemba. Gwe kusese. Nange bankoleyo ekikopo. Kwa mu business ya. Nesiyo nani. Manya mu business yo. Sangala munyokawa. Mfulira yo cha chapati. Kale kolera kakofi. Ngo. Yego. Akanga kazitwale mu kwatagana. Temusobola. Lwaki? Ina malala. Lwaki? Anti ina bela bot. Buli wokalaba ng'ofukamira. Abo muyisizaamu amaaso. Kati kubyamu akafaananyi we geetalabwa n'emirundi nga 10. Nga buli wekajja ofukamira, nga buli wekajja ofukamira. Obanga bakusigula mu ttaka. naye tukolako ddi. Tugenda kwadda kwe. Kimanyi waliwo fiti gye baleeta. Evaawo. Eva kyakyaggwe. Sente ziyingidde. Nfu. Ogenda gikalikira mmeka. Mukanika piki. Oli mu ddwaliro. Lino ddwaliro. Oli mu bajjiro. Leka naawe. Mbadde njagala kukalikira piki yange tugende mu. Eriwa tugende. Mwangwe ba. Nendako nishokolireko piki. Mwangwe. Chirichie.
muntu atwawo. Akatima kapiti bakakebera. Lwaki oyagala okumusumbuwa? Okwamba ng'oti ku lulimi abaana bano akatuza n'ogira ng'oti n'okweza akola kwekatebe bakakebera sakusana mu byakisiru bakakebera bati bakakebera. Linda koko tujja kumulira okukulaba. Bakakebera bati. Akatima kapiti. So, respect, okay? Some respect. Nera mugenda kundaba bakonda bekati. Kuyita ogamba mujja kundaba, who are you? Fuck you. Bro. Nawe ojja kundaba edda. Wendi. Oli. Bwe luno oluyirwa okubya nga sisobola lwetakula. Ate luluma. Ani alina okwera kalagi yange leero? Oyo yalina okwera. Wayera. Ekiriwo bame kize ekize kituyomba kiriwo ekyo. Omuntu okebera akatima. Towandula boti ku lugalo n'oyisaako boti kati mulabo bakaze egundu. Nedda, mugambye. Oyisaako bwoti. Ofuna ekyo kyoko. Oyisaako katebe bwoti. Akatima kawakoyola n'ebyobuwe bitinga bingi n'okuyisaako bwoti. Era siriyasi naawe. Katima kano katima. Wama akatima bakakebera bati. Nedda sebo tosobola kukola bwoti katima n'okakebera. Kati ekituufu kyekiriwo. Akatima bakakebera bati. Wamma okakebera otya? Ofuna ekyo kyoko n'okakebera. Si bwotyo okakebera. Bwotyo. No. Ekintu kyonanyimu okebera akatima. Owandula ku lugalo. N'okola bwoti. N'okazibikira. Tekisobola kuddamu kuyisa nga tokalagidde. Ogamba katima ki? Omuli katima. Kati kumwe katima kaani akazibukuse. Akatima kapiki. Tugamba akapiki. Oli ku kapiki. Kakaliwa. Oli muntu omukulu teebereza. Kannange kankanike piki y'omusajja. Lwaki togenda n'oyera? Banekanje njereko. Abula piki eyo ogirwisizaawo sokoleke nga tonnaba kukanika. Ekitya. Nina akasawo kennoonya. Katwale. Naye kayinza okuleeta ebizibu ku gundi okugalagiyo. Kabireete. Anti we sikalaba ngenda kutandika okukola wano olutalo. Eyiza nkutabukire oba nkutabukire galagiyo. Kasawo kikonoonye. Kasawo kange tebikwatako oba kasawo kikennoonya. Oba tebinkwatako ngamba byaki. Anti woba wakalabyeko kambe saakala bubbi mu galagi enno yadde yiyo. Ate kino kingambako wabye galagi wabye akasawo kange n'okanywamu walagi naye kulayirira ebigambo bino akanyawo. Wonna nnema okutta. Okimanyi ndi mukamaawo bro? No, okimanyi ndi mukamaawo. Bw'oba okooyo okola genda ewammwe. Eno galagi si yennyoko. Si ya kitaawo njafuna abakozi akasawo tontiisatiisa bro. Sigenda Okay? Nkyali muwombe efe. Akasawo sikalina sirina kalabako. Ayasaamirira. Obudde kabuzibe. Kukyaki? Piti mungambye mwagala dikatete temu. Emuwa katima. Wamanya bakebera katima kapiti bakolaki. Towandula boti ku lugalo. Noyisaako bwota. Atwale maganye. Mujja munyambe piti enfiiriddeko ku kkubo njagala kuntaasa. Baba gwogenda okunyamba. Ani baabawoba? Piki etudde omupiira wali kati bali bagamba bangoleko baganye okunkolako. Piki ekoze eki? Ebisooka gireko ngenda onyambeko eyange. Piki etudde omupiira. Gigambe esituke. Makaniki obadde ki? Gw'obadde ki? Nkugamba kunyamba nina olugendo lwengendako piki. Genda. Omupiira. Piki eriwa? Eri wali saidi wali. Gireete wano. Ngireete wano? Yes. Naye ngikolako ntya nze sikola mulimu nga siggolu. Are we together? Gamba yes sir. Obadde ki naawe? Kati nze olugendo lwengendako olwaleero ate ndugendeko enkya. It is okay genda ku lugendo lwo. Niye bannaye makanika ati oba ngendere ku eno. Eri ngireete ogikanikire wano ngendere ku eno. Kati ngenda kukubira endulu nti obba piki. Genda munaawe ate. Piki ya Omubbi wa piki. obadde ki?
Ndulu. Kati ona yera toyere galaji. Mbadde njera n'empulira. We. Yachi. Tewali. Yasinze nfisaawo akadde buli lunaku n'enkubamu ku ndulu. Njakufunisa olubuto ndwegaane. Yasamirira. Omuntu nobeera nga tobitegeera. Eyo picha eruddewo. Eruddewo emyezi mukaaga. Ate nnyiniyo omumanyi mugambwe. Mumanyi musirikale. Nze mmanyirwa abasirikale. Kakamya. Owakamera kawuma. Owakamera kawuma. Bane nga temunnangamba. Kamya. Temunnangamba tunogenda kulya. Temulye. Temulye. Kyekiriwo. Sokoje. Kiki leero nga weesumalise. Wetera kukola naye era. Kati zikuweegwa. Ngegweta. Olaba woyisaako. Kamya ebitu byange Yo kamya. Ne bwona neetegera mukutadde kaabi. Tokunamira eno waliyo. Sesemanyi. Gwe sokoje naawe. Gwe. Onolya. Ngenda kulya. Gwe. Sokoje ninamu akasente. Soko mpenga tonakola order. Badde nkyakubuuza. Ebbeera eng'oli wadizembwa. Anti lyange. Kati tosobola. Onolya toli. Sabazaala nti zituuse. Kola buti. Natuusedda. Mpe emmere. Oyina mmere ki? Mmere yonna. Sokoje. Mpa yonna. Ate enva. Zonna ziina. Mpe mbisi. Mpe mbisi n'amatotooke. Nange njagala akagera embizi we bajeeri. Embizi mwagala namba. Enva. Enva z'embisi. Mbadde nga eyo genda kutusi. Siina mbizi. Gwe sokoje naawe. Sooka nze eno galagi yaabwe. Sokolindeko naawe gwe. Oyina enkoko. Nyina. Oyina ettooke n'omuceere. Byonna biina. Obirina. Byayidde. Byayidde dda. Ebyo bireke. Omuninyako. Sorry, ebyo bireke. Owali. Leero keeteze. Jangu nkole order. Nagira wama. Genda kufunira akatooke kati sina appetite. Ako gwe tosasula. Ate ng'olya nnyo. Kale va mu galagi yange. Fuluma kisirani. Nedda anko kola order. Tonywerako bizigo nze nja. Kyakuluma dda. Neba nno kibaluma. Bulijjo twasirika. Mukwata mu ntalo zo. Naye ekizigo ky'amaanyi. Akamere njagala katono. Oyagala katono. Bulijjo manyi n'omukyala musumaali. Kizigo. Bwe tewamulabako ng'omwaka gutandika ali pulaaga. Wabula munaani batemulya Obendisiganye babinywe. mumanyiira. Bwe twasasula gwosinga okwogera ennyo. Ate akoleyamba banja tomanyira tontuma gasiya. Gwe Magi, kola boti. Njaku naawe. Njakula wadde emmere naawe. Gabayo. Come to me. Come to daddy. Ogambe ina mmere ki? Mmere yonna. Ntunda mmere esikulinako buzibu. Magi. Kati bitandise kunsirwalirako. Nze ndi serious ayagala emmere nkuweko deposit. Leeta deposit leeta anko. Banawe gyonfeeko. Wano nzaakula emmere nze. Kola boti. Osobola okunfulira akawunga n'okasalyasalyako ennyaanya. Mmere yonna. N'enva zonna. Olabye kulya kawunga na nnyaanya. Appetite ni ku mateeka g'abasawo. Tutuwe oluwombo. Sirina kusaasa. Wangi Tutulye oluwombo. tulye oluwombo. Ani atumye oluwombo? Gwe. Kola oluwombo ku binyoli. Nedda. Gwe wasasula oluwombo. Aliwa. Muganga. Akuwerewo. Ffenna tuwa olusaniya. Akuwerewo. Leeta. Buli omu muwa olusaniya akuweseewo. Gwe oba tulwesonde. Ezino nenemu. Naye nzize zigula oluwombo leeta. Olina nvaasi entuufu. Oyina mmekaawo. Manyire enva zonna. Olina ebinyoobwa nga birimu ki? Ebutiko. Njagala obutiko nga bwe buli mu binyoobwa. Nze nyina mbinyewa mu bitiko. Mbadde njagala nga bwe gambye. Teeka sente ate ozisizaayo. Nandisigenda kuyemba tewali. Mumpe sente musasule. Ene tugenda kulya leero. Emmere egaanye. Wenawe baba tuwa olusaniya. Bana yateeka sente. Tuwa olusaniya. Tuyina boda evaawa. Eva Kyaggwe. Tuyina boda eva Kyaggwe. Nana gye wayiye gye yakulemye okuzaawo. Njagala otuwa olusaniya. Yakulemye okuzaawo. Nze nkwate olye ku mabanja. Mukubanga enkyokanika.
Nenda mkwano. Kaka sente. Emmere yolereganye. Tebagala mmere zekambule ode yange okitegeera. Eyo. Akamere kagenda kuba katono. Ompa akatooke, ompa akawunga, ompa omuceere nga haafu. Lumonde balugu n'ekyetutumule. Oteerako akawogo ne ka lumonde akaganda. Teweerabira ensugga. Okitegeera. Akakamere kajja kuba kammala. Osobola okusasula ogw'embizi sina mbizi. Osobola n'okunterako akala ebbali. Gwe Magi. N'akawunga ka muwogo. Oba mulamu oti. Situleeta mu y'emmere yonna ogireete wano twejjulireko. Ayizawe. Situleetamu. Nemba Tuleeta mu y'emba n'emmere twebengere obeko okankana ngeri gy'oli omulwadde. Eddala emmere egaanyeemu tetulina ssente. Nenda mukwano. Kale mpe ettooke n'ennyama mbinyoobwa mu butiko. Soke. Kayinamu obumwanyi. Sande, koze mu piki yali yafaaki. Eyo piki ya musirikale. Awaka piki ya fande. Omusajja ajja wano ne muntu n'atutiisatiisa. Kannange oyo omusajja alina obugumiikiriza singa nze nali piki nga yange singa agikanika namutta dda. Emyezi 6 kanika pipiki. Naye obwezi 6 bukka kamu paka ku 6. Uganda teyazimanyi wewe. Badde njagala kugamba akakawala. Kalowooza tukaliko nnyo. Faba kakozesa. Ku bigambo bye kakangamba nga bikwata kuggwe. Ng'ate ndi mukwano gwe tuli tuti. Sisobola nakawa budde bwange okugenda mu laavu naku. Omongeya. Nnyo. Ne lwekyo. Mbombo ki? Ng'ofuluuta. Bayiza we yateeramu n'ebisoko. Waliwo ofuluta n'okubajja muno ogendamu nga tuleera olala n'ojjanga lawuumu olala n'ojjanga ng'emmotoka ya Chuma aliwo bameka? Tubeera nnyo babiri nga tukugeya. Oyo mwana ageya naye gwe n'omuwala ageyaza alina engeri gy'afaananiramu akabizzi. Lwaki totokalya? Okuba nakyo weyaŋŋamba ng'ofuka ku buliri natya ensi. Ate twalinzeka twali ku ludo nga tulinga 10 n'atukoleramu n'ekizampo mbu bubooti. Sisobola kuva kufuka ku buliri lulwaki kufunyemu ebirungi bingi paka nakasiire nze gwoliko waneeno nalinnyako ennyonyi lwakufuka ku buliri. Tolina pasipoti? Tolina ndagamu naye nze gwolaba nalinnyako ennyonyi jjukira woba ofuka oloota birooto birungi. Walinnya ennyonyi mu birooto nendootako nga ndi mu nnyonyi nengenda nengifukamu mu bihigo. Nagamba sisobola kuva mu nnyonyi za Uganda kuleyinizi nga sizifuseemu nennumba akasenge oyingira ekiyigo ogenda okuzuukuka nga mutiirisiza ku mutwe. Kwe nz'okufuka nkufunyemu ebirungi bingi mbiraba. nze nalinnyako ne ku tuleyini waggulu ng'etambula ebyabayindi n'ofukira Salmani Khan netumbiza bwe nti nga tuleyini etambula oli ku buliri. kumbe ndi ku buliri ntumbiza Ate mu State House State House nagendayo okungayo nofofokayo wagendako mu kino ekiyumba ky'omukulembeze ekya White. lwaki Mukama takolera ekyamagero ofuka nobabannaye waliwo ebintu ebimunze nga saagala kubiisa mu kamwa kange naye tukolako ddi nange neebuuza tukolako ddi akasawo kange leero banaye nedda noonya akasawo sana akasawo ako mukitutte kya muzannyo naye akasawo ako kaliko ebintu byange bingi era bwe kabula olunaku olwaleero ugenda kunfunamu obuzibu sibirimu nkale kakabule leero kanyinyuke leero nga siina kasawo kange tulaba nti tuli tuti nkale tunalaba nnyo tunalaba gye binakwera lindako akasawo kalimuki ofaayo ki kasawo kalimuki kikwatirakowa tonsoza agobadde wambamu emmere Kale ndowooza kati kalabika akazi kali lubuto. Nkumaze aganyewo nkumaze. gagala gyetabuse Olugamba lwaki nange gwe. Olugamba lwaki ofunira wa?
Kimanyi ndi mutamivu. Olaba omwenge gutanemizizi ndalo. Kimanyi ndi mutamivu naye ekintu ky'okundaalaasa kikome. Nsinze yamugagamba. Oli mutobetolo. Omuwala ntuuka yaŋŋamba abijja ku soosi. Konze soosi kyeki? Ate soosi. Nagamba olaba oyo gwe mukola naye disabled. Ani disabled. Ate oyogera bulungi. Konze disabled. Nawe oli disabled. Ate nze mbadde ki? Otambula bulungi. Omulungi tabulako kamogo. Nange ndi bulungi sibulako kamogo. Oli ki? Tobulako ki? Mogo. Ogwo ogumogo. Sokoli. Sokwatiriza. Chibwechi. Onsirugaza. Mbuzaako 16 bakirabyeko. Genda oteteekanye ne 11. Bannange kankole ppiki y'omusajja. Omusirikale agenda dojja wano antabukire. Labayo. Waliwo ensonga lwalwe 16. Obulo yange wagirabyeko. Sinagirabako. Mama je. Okola ki oyagala tuulu? Naye sinsemberezaako ku tuulu. Lwaki tuulu yeeyongerayo? Ani bw'oyita akati? Togwa ensonga waneeno No problem. Talk to me. mugibuusiza amaaso. Talk to your papa. Akasawo kange naawe tonakalabako. Wakambuuza. Gwe sokojje. Ne luli wakambuuza. Muli muntu. Kintu ky'omuntu kyasobola okuttisa omuntu nga tamulumiza. Ngani? Onoosobola muttisa ate nga talumiziddwa. Ngenda walaki? Awala kisinga ya mutadda. Musindike mu mmotoka ya fadda. Gwe onoosobola kumuttisa ate nga talumiddwa. Ate omufu bamutta ogwokubiri yafadda. Ekiriwo kiri bwe kiti. Omukwata bubi. Ekiriwo kati kiri bwe kiti. Akasawo kange kabuze. Naye wemba wano leero nga sikafunye. Ngenda kukola ebintu bino wammanga. Ngenda kusooka njote galagiyo. Galagi wenjota nedda. Nensanga nga temulimu kasawo kange. Ngenda kwokya nyini galagi. Nzola nfanne nfa kasa galagi esigalawo. Yasimu. Tuyokya galagi yange. Ngenda kugyokya. Akasawo mulimu. Njagala kasawo kange. Obaoko oyo kola tambula ogende ewammwe. Kintu kya muntu kyasobola okuttisa omuntu nga tamulumiza. Katukole bwe tuti. Ngenda kubatuga mutuzi. Ngani? Mwenna. Tuli tuti. Akasawo kange kaleese ebizibu kati ngenda kubatuga. Nze vva mu galagi yange togizanyirako. Oyo osobola omutta ng'omusiiga akawuka. Ground TV, 100% entertainment.